Abeteso abanyankole bagamba twaruha twaremana tukoye tulemaganye bibamugamba kati ngena ne priye bozibozi era mukyaba abanyankole mwe mwiro obukakafu ndi Museven munyankole nze nga bwe mutunulira afananira abaganda mazima embedde nabo bakadde baffe abakulembeze munzikiriza abali wakati muffe bennyaniriza ennyo baganda bange ne bannyinaza ababaka ba parliament abaweereza ku mitendera gyonna egy'enjawulo era ne famire z'abo abanyigirizibwa tuzze wano olwaleero okwebaza Katonda kubanga tukyalina amaanyi agalwana. Mulabe amaze ebbanga n'akwata ebyokulwanyisa byonna byalina nga mulimu n'ebyobukuusa atumenyeemenye tulemererwe okulwana. Era singa twalinga aba bulijjo singa olutalo twaluvaamu kubanga mbaddewo nga mulaba nti abamu ku betwalutandika nalwo ne betwalusangamu ne betwalusookamu abamu bamaze okukita, abamu beegasse ku mulabe, abalala bali eyo basirise. Kati ffe Katonda bakyayazisa amaanyi agalwana ate n'essuubi ery'obuwanguzi tubadde tulina okujja okumwebaza. Naye si ekyo kyokka, n'okuyimirira ne bannaffe abali mu biseera eby'okusoberwa nga ffe. Ffenna tusoberwa era tembeeraawo ne mulowooza nti bato baffe bano abali mu kkomera ne bali abantu be bawambako abaabwe be bali mu kusoberwa bokka. Ebitutadde mu kusoberwa bingi. Ekisooka obugwagwa bw'abatusobyako osoberwa, era abavubuka abato batandika n'okugamba nti Uganda olemwa. Ekyokubiri, era bannange abamu bakyogeddeko nti ono munnaffe nti bunanka gwe mugamba ali mu nsi yiye, bye mwogerako abigoberera nkeera. Olulala nga ne wiiki eyiseewo, naye ate era ekyo tokinenyeza ye nekya. Kakati bagambye nti nze njogere lwa ttiimu y'abalooya. Ekisooka luno lutalo. Olutalo toyina todefining a front kuwono olulwanira n'oluwangulira ku front emu. Bano singa baali babasibira by'amateeka kumenya mateeka twandibadde twakimala dda, era ekyo tekitutwalira wiiki okukimala. Era kyova olaba nti olwokuba nabo basooka kwekweka mu lutalo lw'amateeka mu kabanga katono twali tukimaze nga kooti abantu bebawadde beyiro nga balina kudda waka. Naye olwokuba nti front nene, ekisooka erimu ebyobufuzi tuteekwa okugirwana nga tulwanyisa byabufuzi. Ekyokubiri ne setaani. Setaani bino byakola byonna tuteekwa kumulwanyisa mu mwoyo. Kyova olaba nze nnyaniriza abakulembeze baffe mu mwoyo, abazze tukozese omwoyo tulwane ne setaani ate tumuwangule. Oba setaani mumutegedde kale akitegedde akubire Yesu. Basebo era ne bannyabo, ekitawaanya Museven si kirala, bibiri. Ekisooka butamulonda, ekyokubiri kumuwakanya na kumuvuganya. Ekyatugaana omulonda si kumukyawa, italondeka kubanga n'abamulonda nabo mubalaba baswavu. Mu abangi abamulonda n'awangula baliwa, eyewammwe baliwa. Bwe babaayo nabo baswala. Era tuwulira n'ebibozibozi byaweereza ng'atuma abantu be. Omanyi setaani, si setaani, emmandwa bw'eba ekola ebeera n'abakongozi. Abakongozi bye bagamba mugende wa Museven mugendayo kiro
bwaba mulungi lwaki bagendayo kiro ne bwe kibanga waliwo abagwagwa mufa abagenda okulaba Museven ekiro era nakyo kikabonera akalaga nti aswaza kyovola bagenda ddi kiro naye ate era kisoboka n'okubeera nga n'ebyo ebiboozibozi babitugamba tukkirize nti nakyaliko abagira ki ekituufu takyaliko amwagala bw'ogenda etteeso bakugamba itunge bakasi abongola kyoko abateeso siwe guli nti mubi erono Museven mubi twamukoowa agende alunde ente siwe bagamba abetteeso abanyankole bagamba twaruha twalemana tukoye tulemaganye bibamugamba kati ngenda ne pria ebibozibozi era mukyawa abanyankole mwe mwira obukakafu nti Museven munyankole nze nga bwe mutunuulira nfaananira abaganda mazima nolwekyo agenda bwe batawakanyiza tujja kumuwakanyizaawo waza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasajja kamukeetumiikiriza ne kakuba mukadde oluyi siwe guli sadaka naye lumu nagasirika sonyiwa Allah subhanahu wa ta'ala namuwa eddoboozi erimugamba gireki akasonyiwe aga olw'okuba ndagiddwa okasonyiwa nkasonyiye naye mukagambe bwekalabanga nga nze nsaazizza kabeerangako eri ebbali mu nsonda ne sikatunuulira kebeetereza mmeeme abantu ababi abali wakati muffe bagambe nabo batubeeranga wala ne batatukemeetereza ki mmeeme emirembe gya Mukama waffe